Yati mwatu omukulu jeno yoweri tibabura Museveni aganye okuzikiza enkola eyekiwamba bantu eyeyongedde ate mwatu okuddamu mu ggwanga erya Uganda era ng'essaawa zino obwenjogerera waliwo omuvubuka atannategeerekeka mannya ge era ng'ono yawambiddwa drone namba UBE696Y wali emakindye era nga kigambibwa okuba nti nga olaba katambi awo yabadde atwalibwa nga mwatu alajjana wabeeko abamuyamba naye nga n'abamuyamba tebaagala kwetantala kibambulira abasajja bamukubye namukkaawo empi oluvannyuma lw'okuyisaamu omutwe mu mmotoka eyo naye ebikola nga bino ate tubivumirira naddala abantu ba Human Rights Commission ebintu nga bino tebikyetaagisa mu ggwanga efuga abantu nga b'oyagala naye balekere eddembe lyabwe PROJOURN Media kuyona gy'osinziira subscribinga ate mwatu tweyongereyo ku mukutu.